Yes, PROJOURN Media atemwa tucho ekiteeso ekyokulemesa Bobi Wine okufuluma eggwanga erya Uganda oba giyite travel ban kigudde butaka omukulu tibwabula bwe bamwa devisinze abamu atemwa tungovudde kuba kituteyo banno batmao bavuddeyo ne bagamba omukulu tibwabula no nti embeera y'okuteeka travel ban ku political opponent ngoyo ate nga yasinga opposition mu ggwanga erya Uganda atemwa tujja kuba uweretedde buzibu ne international community ojja kulagira ddala nti ekitofu kiri nti ate ozze osuppressing aba opponent bo ozze otugumbula aba abakuvuganya nga tobawa mukisa oba mwaganya kwetaaya mu bintu byonna bye babakola era nga bwazza kikola mu ggwanga erya Uganda ekyokutulugunya n'okuwamba bannankyukakyuka abaana bannopo ate kyaddaki we kyatuuse ku mukulu kyagulanye ate kyagezeemuko olw'ensonga nti bamawo bo bamutwalira ekiteeso nti Bobi Wine ono bamuseeko travel ban oba bamulimiting bamulemesa okubanga afuluma ogenda mu mawanga aga Bulaaya oluvannyuma lw'okubanga abalemesa kye bayita tourism kw'otadde n'okubanga atanishinga erinnya ly'eggwanga erya Uganda mu diaspora community side zeeyo naye bano bamugambye kikolwa ekyo takikola eri ekyo ekyo takisayininga nako yadde takyapruvinga kuba kijja muleetera obuzibu mu international community. PROJOURN Media likinga omupya subscribinga ate tweyongereyo.